いや、もうやれへん。いや、ほんとだもん。すごいな。Mumanyi kye mwagala nga muganda wammwe Raymond. Muve ku baana b'obulenzi okubazannyirako. N'osanga omwana ng'alina ne degree. Naye ng'ali awo tafunanga magezi. Yasobola okufuna first class degree. Naye nga tafunanga magezi galaga nti omusajja ono annyimba bulimbi anzannyirako. Naye omwana gwe weebale kubeera muto mu myaka n'oba mukulu mu ntegeera y'ebintu n'endaba yaabyo. Lumu bwe nnali njogera ku kigambo era bakati bakalikodi nga ne bakatambuza ne Uganda ehema kulika omwana oyo tumukulise nti kulika bulavu nniga buseki busebyekozo obwo tebuwasa bumalira awo tukyetegereza ate kakati eyo omanyi omukazi alina okubeeranga maama wo omusi lugenda owase nnyoko otubuulira ebyo ekiyaayi fe tunaabikiriza saagala kuntabulatabula kati abo oyinza okusanga ng'ebirala byonna byenjogedde tebajja biteekako bateekako kali kagenda owase nnyoko kati bajja okuteekako naye kikulu wano tuli waffe mu linnya lyaffe ffenna nga bwe tutudde wano abaliwo n'abataliwo ne bamaama bafe ab'endiga mukama be yatwala nabo bategedde nti omwana wa nakosa asazeewo naye wasazeewo bulungi weebale nnyo weebale ddala mu linnya lya ssenga w'abaana awulira byonna ebigenda mu maaso tukwebazizza nnyo kubanga bino yabiyeeyo ye ne banne ffe twali badde tudda wasenga tubakoze wa n'ekidaala eky'ensansa n'amatundu baali mungu twagize wa kyamaani ono kyeppira naye weebale tuteeka mu bantu n'okola ebintu kiraasi bannaffe bakkiriza senga w'abaana weebale nnyo weebalire ddala mukama akukwatireko ku buli nsonga yo yonna tubabiize ku lw'ekkumi n'ennya ffe mutukolereyo kintu kimu kyokka kasita mulikwata obudde tujja kuba tumalayo byonna bye tubategekedde abawala mmwe mwebale bawala bange bakyala bange nalabira byone gwe nalaba nga naye baamukuba abasirusiru baamuteeka ku mawulire era oli n'abeerawo nga ye news editor yagenda n'asoma n'okusoma jinga n'ateekako n'agamba nti omusajja muntu w'abakazi nnyo n'olaga omusiru gwe n'olaga ne mwannyina wa Ssebunya wuuli wali waali awo atudde gwe mwateeka ku mawulire mbusimanya mukyala wa Ssebunya omulimu njagala mmala okuzaala nga abaana bange bali be kukusu gwendamu gwa kisiru eya Allah atugambye yabange mmwe abakkiriza bw'abanga omujjinga abaleetedde nga amawulire fatabayyanu take your time geetegereze kati gwe bayita abasengezi b'amawulire musengejja ki oyo gasiya owulidde gwe n'otamala na kunoonyaako kulabira ddala nti olwo mwannyina Ssebunya wuuyo waali awo baamukubako ku mawulire ne bagamba nti ono naye muka Ssebunya muyitamu tutawanjiza ku graduation z'abaana bammwe n'oyo ye naye yamaliriza ne bakola graduation party asengejjaaga amawulire kinga naumia so rabbana takabbal minna innaka anta samiu alim watubu alaina ya maulana innaka anta tawabu rahim ayi mukama katonda owekisa tukusaba mu kaseera kano ng'omwana Hamza azze okukyalira bakadde b'omwana ono Rema mukama katonda tukusaba ekibaleese obeere ng'okibamalira bulungi babeere nga batambuza ensonga zaabwe oziggyemu abalogo oziggyemu ab'ensaalwa oziggyemu ab'enge oziggyemu ab'amaaso amabi oziggyemu abawandiika bye batamanyi tukusaba mukama otutuuse ku lunaku olw'ekkumi n'ennya ng'abaana bano tugenda mu mukolo gwabwe ogukulembere katonda waffe ku lw'ebuyinza bwo n'ekisa kyo ayi katonda kkiriza byonna byetusabye wasalli wasallim ala sayidina muhammad waala alihi wasahbihi wasallim walhamdulilahi rabbil alamina rehema saagala bintu bino ogenda obikwase fooko owuli njagala oba tebakulaba jangu n'alina olubuto ayimba nze nkwagala kulaba nga buli kaseera olusooka omukwate omukube abaana be bana lumu mufululizo saagala njagala okirondala ebintu byonna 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 abayayi bwe badde boogera
owulidde bana mufululizo owulidde inshallah omaloba jamu empewo ate yakikola nkweka kasa nkweka kasa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum assalam wa rahmatullahi ya azizatu wanga okujano ganti mkama wanga alino kuyimiriza wano yikatangali mkama akumsasulire misera re moyo Allah kumsasire abule kube eri muze wabwe akufumbire ebanga oyo rehema uwoyo inshallah rehema na makula mashallah na Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaja umtaka mtesasira nywanyi wange. Abadde akoze ensobi yonuze mukama aweze mukuru we. Mnyuanyi wangi, Dr. Westiva Sarankonge. Nafuka, ichecho, jitiwa mpua wakatunda. Mkwanu wangi, mama na bale. Kari wane, mpua wakatunda. Mzata zinfu kabiza wa nina avu. Alhamdulillah. Banywanyi bange, banywanyi baffe, banywanyi benju eno, Sarongo mukama wange, nawulidde ya bakiweweeseeyo, bakulu bannaffe mu luuyi luno. Muzikirize mbere nga mukama wange ono chairman kodomi wange mwami Kirumira owekitiibwa mnywanyi wange Freeman na ye kati mbakomerera mbategeeza abantu bano nti muli bange n'entambula yammwe eteeka okukyukako bino bye twesinkana ne twewa haga haga tebagirya mukitegedde muteeka okwomuzi ogenda okufulumya mu kamwa akayindi gundi abantu ne bakutegeera okusikusaaga kyembadde ngamba mukwano gwange Kirumira nti eno ye ekyeno tokyogera kubanga ne bwembeera omubwe nti mba mazo okuzinga zinga waawo kati bajja gamba gubadde gutya nti gubadde muka kiki omukulu ani ata bamuzaata bonna bakoze eki omuntu alla bwakuseeseetula ne baba nga tebakyakwogerera mu singula bakwogerera mu pulolo bamuzaata ng'omanya mwesaagala kugenda nga njogera omuomu nze bammwe ekyo mukitegedde zeba wabenge yibonna webali nko sanso kulaba rajabu mwara wange senga wabana ya tuddewo ali mu nyumba yita ruyu tiyita na nebitala ati ajja kumalira dali na kusatu nga yitala kodomi wange mkodomi waffe emirundi gyonna gyonna nze ndi mutabani wa Hamida na Runkuma kawara kano kawara ka Hamida na Bosa tandi kogenda erira ngononya sekoko kubanga kati nze rancyagwana nkoko mukodomi we mirundi ebiri emiramba abenge yibyabwe nabyo bimanyi sibe bangwe nya bakyala obalungi nnyo lete bakute bafugika nnyo na yezo okubafuga emyaka abiri n'omusobe nakyo kinene
nitaga sekoke kiserunga kyange. Tusanyusa okubalaba mu linnya ly'abannange bano bonna abasobodde okubaawo n'abatasobodde kubaawo. Ate ffenna nga twegattira oba tusimba mugongo gwa abalala muwala waffe, abalala mwannyinaabwe, senga w'abaana bano akyalina byaliko mu nju eyo, mukyala Mabirizi. Tusanyusa okubalaba, mwebale kujja. Mbeebazaamu ak'ensusso nti mwebale kubeera bagumu, kuba nonsense abadde mu nsi okutwala ebbanga ddene. Neewaana era emirimu gy'egyo mitono, abantu tebaba na kyakkola, balina kubeera kw'oyo worokoso. Bwe njagalira okwebaliza mukoddomi wange Dr. Hamza Ssebunnya, tiweebale butaba mujega mu nsi. Omujega taba tamanyi kyayagala. Omujega ayinza okubeera namugamba nti eyo keeki balyandye, naye n'omulaba ng'agitunuulira n'agyetoolooza emyaka etaano n'okusingawo. Kati obwo obujega bwa busigadde kuteekwako tureera busikwe. Naye weebale butatuswaza n'oba ng'omanyi ky'oyagala. Era nange ne bwe nnaalibadde nze kano nga sikanyinaze, kale kwa kukubo kano. Kati omusajja bw'obeera osobodde okuva ekyaggwe n'obeera ng'osobodde okuba ne gaalubindi ennene eziraba ezitangaaza, weebale kubeera musajja mugumu, weebale kubeera musajja omulala ayinza obiddukamu. Naye kyankakasizza nti kati abayise mu ttanuulu mu Uganda tulina babiri. Tulina Pulezidenti Museveni, tulina ne Hamza Ssebunnya Dokita. So mwannyinaze, njagala kubeera nga nkukubiriza era nkukuutira, amazigo gakaabidde ebbanga. That's why navaayo nenyambala ekkooti zange, nenyambala ekkooti ey'okuba omuko, nenyamwannyinaze bamuttira miguwa, nenyambala ey'obwaseeka, nenyambala ey'ebwayise, nenga nti nja kufiira ku muntu. Kuba kawala kano kakaabya amaziga. Era mwe baseeka abasomesa abantu, kye mbagamba, temujajingiranga abantu ku ndabika oba ku kyakola, kati ono mulaba be ebidongo, bwe ne mulowooza nti ndowooza museeku ali eyo. Naye nga temumanyi nti n'abaagala okumugamba oba okumumalamu amaanyi ayinza okuba abasinga n'okuba okumpi ne Katonda. Kuba omwana omuwala at that age n'aga nti nkooye ebyokwe okwegatanga, njagala nange baŋŋambe nti mukyala gundi abawala ng'amaaso gali muwale titafaayo, gani kasita wale teriiko zipu, nze kansoole nsoole nsoole. Naye omwana ono yatunula n'aga nti nina okudda eri Katonda. Era ekyo kye kyantabula ninga nti nja kuba buli kiramu kyonna. Looya awandiika ebbaluwa n'enkuba, banawandika n'enkuba, bonna ne bawummula kubeera bamanya nti tukutteko nno nga mukubi. Ate mwena mutima eri mukubi, nze mba nkusonyiye busonyi. Owulidde? Era that's why mbadde nga ŋŋamba omukoddomi wange kyama nti bano tobafaako, fe abaaguba edda. Bwe ki kye batakubanga muzaata wano mu mawulire? Tekiriyo kati nze terina ky'oŋŋamba. Owulidde oba okuba oba tokuba, kasita mbeera nti nze ndi ku nsonga entuufu. Omwana omulenzi ono akubiddwa amagye amavundu ku lulwo. So nkugamba nti nga bwakubeereddewo mubeererewo. Saagala obuzibwe buzibwe okuba endongo si gwe mulimu ogusembayo, kuba mpulidde ate erina embeera y'abaagala okutuswaza. Owulidde? Kyeva ŋŋamba nti ku lw'ekkumi n'ennya nja kusosola be tugenda nabo. Saagala genda na kiraasi y'abantu. Ono omusajja Kirumira nga bw'omulabu tajja tujeregera eyo, omuyite wa kusaaga. Nga tugenda ne ttiimu y'abantu abaddamu, omusajja omukulu ate ali ku sayidi ya buko ayogera atemu
owulide yokambireke eyo krasi abantu abawoganira ku mikolo jaffe situjja genda nayo ne bwagamba nti tadde nkera ku lwe 15 tadde mbidongo eri hakiye tadde manager bagendo genda kufirwa omulimu gano ndaba ajwadde omulira abo bebononye buli kintu kyonna mu nsi rehema mumuleke arabo ekyana agwanira kubanga endongo kaadyo lwaleero yaliyo Adija Namale temwamuwulirako mubakita Adijenero bannange naye waali akyayimba eriyo n'ab'ennaku zino ababadde bayimba n'ennyenje ne zikunkumuka nandujja atoyogedde nandujja seiga taliwo wan ng'okola omukolo ne gugwanga nandujja takutakoonye kati bonna bawala baffe ba madamu omumbejja ndagire Mariamu n'abalala n'abalala bonna babadde bukya tayimu yatuuse ne bawumula kaaki ekyo ono sikyagenda okubeeramu ebbanga yalyena mukama we bw'anaaba atugambye nti enkyatuule ng'amufunira ekyokkola ekirala so ebyo situwagala tubyogerengako era olw'14 temutuswaza ono wahakiye emuyisiza mu ttanuulu owulidde obuwali tosaana kusoma busawo wali osaana kubeera musajja bano abajja golodi mu birombe wali osaana kuba musajja mulumbe be bagumu okutuuka ku eri eddaala naye weebali nko kubeera mugumu nze sirina bingi ebyange byonna bya 14 ate ebirala byonna byonna tubadde ffena ebbanga ekojja oba siriwo mwannyoko n'akwaniriza naye mbasanga nga munyumya ne mbagamba ebyange mwannyinaze na tusisinkanye emirundi egiwera ne mbagumya ne mbagamba nti bwe mubanga muli ku kyakatonda ffenna tuli mu mugongo gwammwe twayimirira mugongo gwammwe okuva olwo n'olwaleero tuli mu mugongo gwammwe munyweze muko Dr. Hamza mumugumye mumunyweze tali mu bya buseegu tali mu bya bwononefu tali mu byaki atereeza ayagala ibada ate mumwagalire kugwayagala nammwe ajja kubaagala bwe munaaba mwagala abakyawe mwe mukyawe mukyala we yasazeewo oyo gwayagala ate nga ne bwonoogamba eri omuntu gworaba nti kawaala kabadde abalwadde ebirala situfaayo after all si ffe tumuzaala inshallah ebigambo ebyo bannamunzikirize abaana ab'obuwala mwenna mubeere bamalirivu nga muganda wammwe Raymond mumanye kye mwagala nga muganda wammwe Raymond muve ku baana b'obulenzi okubazannyirako n'osanga omuwala ng'alina n'eddigu naye ng'ali awo tafunanga magezi yasobola okufuna first class diguli naye nga tafunanga magezi galaga nti omusajja ono annimba bulimbi anzannyirako naye omuwala gwe weebale kubeera muto mu myaka n'oba mukulu mu ntegeera y'ebintu n'endaba yaabyo lumu bwe nnali njogera ku kigambo era bakati bakalikodi nga ne bakatambuza ne uganda rehema kulika omwana oyo tumukulise nti kulika bulaavu nniga buseki busebyekozo obwo tebuwasa bumalirawo tukyetegereza ate kakati beeyo omanye omukazi alina okubeera nga maama wo musi lugendo wase nnyoko otubuulira ebyo ekiyaayi fe tunaabikiriza saagala kuntabulatabula akyabo oyinza okusanga ng'ebirala byonna byenjogedde tebajja biteekako bateekako kali kagendo wasejjoko okake bajja okuteekako naye ekikulu wano tuli waffe mu linnya lyaffe ffenna nga bwe tutudde wano abaliwo n'abataliwo ne bamaama baffe ab'endiga mukama be yatwala nabo bategedde nti omwana wa Nakosa asazeewo naye wasazeewo bulungi weebale nnyo weebale ddala mu linnya lya ssenga w'abaana awulira byonna ebigenda mu maaso tukwebaziza nnyo kuba bino yabiiye eyo ye ne banne ffe twali badde tudda wasaba twakoze wa n'ekidaala eky'ensansa n'amatundu baali mungu twanyize wakyamaani ono kyeddira naye weebale tuteeka mu bantu n'okola ebintu class bannaffe bakkiriza senga w'abaana
webali nyo, webali ddala mukama akukwatireko ku buli nsonga yo yonna. Tubalize ku lwekkumi n'ennya tulimu tukolereyo ekintu kimu kyokka kasita mulikwata obudde tujja kuba tumalayo byonna bye tubategekedde. Abawala mu mwebale bawala bange bakyala bange nalabira byonna gwe nalaba nga naye baamukuba abasirusiru baamuteeka ku mawulire era oli n'abeerawo nga ye news editor yagenda n'asoma n'okusoma jinga n'ateekako n'agamba nti omusajja muntu w'abakazi nnyo n'olaga omusiru gwe n'olaga ne mwannyina wa Ssebunya wuuli wali waali awo atudde gwe mwateeka ku mawulire mbu simanya mukyala wa Ssebunya omulimu njagala mmala okuzaala nga abaana bange bali bekikusu gwendamu gwa kisiru eya Allah atugambye yabange mmwe abakkiriza bw'abanga omujinga abaleetedde nga amawulire fatabayyanu take your time geetegereze kati gwe bayita abasengezi b'amawulire musengejja ki oyo gasiya owulidde gwe n'otamala na kunoonyako kulabira ddala nti olumanyina Ssebunya wuuyo waali awo baamukubako ku mawulire ne bagamba nti ono naye muka Ssebunya muyitamu tutawanjiza ku graduation z'abaana bammwe n'oyo ye naye yamaliriza ne bakola graduation party asengejja agamawulire kinga naumia so rabbana takabbal minna innaka anta samiun alim watub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim ayim kama katonda owekisa tukusaba mukaseera kano ng'omwana hamza azze okukyalira bakadde b'omwana ono reema nkama katonda tukusaba ekibaleese obeere ng'okibamalira bulungi babeere nga batambuza ensonga zaabwe oziggyemu abalogo oziggyemu ab'ensaalwa oziggyemu abenge oziggyemu ab'amaaso amabi oziggyemu abawandiika bye batamanyi tukusaba mukama otutuuse ku lunaku olw'ekkumi n'ennya ng'abaana bano tugenda mu mukolo gwabwe ogukulembere katonda waffe ku lw'ebuyinza bwo n'ekisa kyo ayi katonda kkiriza byonna bye tusabye wasalli wasallim ala sayidina muhammad waala alihi wasahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamina rehema saagala bintu bino ogenda obikwasa efooko owuli njagala oba tebakulaba jangu n'alina olubuto ayimba nze nkwagala kulaba nga buli kaseera olusooka omukwata omukube abaana be bana lumu mufululizo saagala njagala okirondala ebintu byonna byonna byenaabayayi bwe badde boogera owulidde bana mufululizo owulidde inshaallah omala obbajjamu empewo ate jakikola nkwekakasa nkwekakasa assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatu neyanziza muto wange okujja noga nti mukama wange alina okuyimirira wano yekkatangaali mukama akumusasulire miseera reema oyo allah akumusaasire abule ekkuba erimuzza ewaabwe akufumbire ebbanga oyo rehema owuwe oyo inshaallah rehema namakula mashaallah kumbe tamanyi bambi nti akutte ku kisogasoga erogendo kakana kyagudde n'agwa mazzi neyerwanako olwaleero ali ku lukalu kati akutte ku muki akutte kuki akutte ku muvule so ebyisikwagala kubiddamu abasiraamu nabasaba nembaga nti bano abaana ba busiraamu lwaki mubateekako ebyo ebigambo era mbeebaza abakiwulira rehema mmaze okulaba abaana babazaalwa abakazi b'endiga baba n'olwagalo babaagala ekyo nayongera okukikakasa nze siraba bintu ebyo naye mwannyina wuuyo yabindaze olw'olutalo lwamu lwe balwana mwannyina hajatyeka n'atandika okundaga nandagana nga ndaga byolo lwamwannyina naye ng'owulira ettiimu reema allah hajati eyo gyakolera eyo mukesisie kyala we wange alina nebyeyaŋŋambye neyisa abiŋŋambyeko naye ng'abantu akola nabeeyo naye nga bagamba hajati ku ttaka oba kyetaaga tugende wa sheeki tujja kgendayo naye nga twagala kaadi ne bweneebemu bweti tugendeko ku mukolo gwa reema bantu bakwagala kati olina okukozesa amagezi mangi
atenze nkwesiga okulaba nti toddamu kukola mawulire kubanga ebiyise bano byebatera okwagala naye gwe tokkiriza ebyo byokuyiikako. Weebale kubeera mukyala muzira, weebale kubeera mukyala mumalirivu. Ebyange byonna bano sijja bibagamba mbeera ng'ayogera ebya bonna ebyange naawe twabiyogera. Ono omusajja ffe tetulina bingi dduwa.